Osibi ocha munange. Asibi bulungi. Sina tano. Embere liyecha. Embere yachi. Obula mubuli butya okuva lwa male chivu twadde tudanga mukufuna. Hadi mbade ko lebivule bilala. Okay. Atewe na male cho sija kubera kwecho. Yes, sir. Hey, nina show za bantu bangula nengera nengula. Kati mbade bulaya na kada Canada, Turkey, South Africa, Binji. Baba deyo. Ya man. Hey, ngo yimba. Nse kumulimo kwe kula, tenyi no mulala. Okay. Abantu mune bali bagamba mbwe that musical takating across. E that wali wa amanyi wagwa ko bichi bichi nekati mbo va Canada sebo. Eh. Bani abagamba. Abantu mune bamanyi ba social media in laws. Atenga bajja mushone bajulani magoba. Okay. Ebyo bya mawulire. Okay, sir. Andi nze olaba Yes, sir. Problem kyenyina ne abana mawulire. Yes, sir. Nti bo baba n'endowooza yaabwe naffe tuba n'endowooza yaffe. Yes, sir. Nze tewali muyimbi alika asobola kuba luyimba ng'ava ku baagalana ng'asobola okufuna ssente mpaka kati. Tewali muyimbi aliko ku baagalana bo baliko. Hey. Asobola kuba mukozi alidewa. Bani aba abagamba abaliko amatu. Aba mawulire be bagamba. No ngamba abayimbi abo so tusigira kuchifana nchi. Je siri kubayimbi. Okay. Ni kuba mawulire. Okay sir. Kuba baba wagizite banabyogera. Yes sir. Aba wagizite bawogira chiru chobatagala. Kati we makola shop lina ku ngafuna cent. Bikwatagana okay. Nebyange. Yeah. Kati lirwa di kati goli mukozi. Eh ni mukozi. Aha. Kati omukozi alidde wa kutamadi. Ebisobola kuntama. Awendi. Bande we bangendo zika bangamba munange. Awendi, katatongera gero nyata kubira ebyama nabata tegera nawo. Bani abo wa mambulira ebimbe bya. Abamanyi mu abamauli mu bimanyi. No mbulira nyimba nawe za kutama. Wanga wa mola bae. Bano ba mauli. Ne batandi ko tugeragera nyane ebito bitakwatagana. Okay. Yeah. Nyimba kize bali bageragera nyiza ku zone zikikuluma nnyo mbutu. Anze tibagiragira nya ku nyimba zanga nzo omuntu asobola kunyiza alyogu musi mwagisi zine mchara wange asobola kunyiza because sende zefu namba wagisi ateze zimulabirira umwagisi wanyigira mpulira bubi neze mchara wange wanyigira sulira bubi ne abo wagisi tibana bakunda bamu mbera yo nambi tutambula bulungi nyo I'm very so busy Christmas simanyo bwere wa muna imba yu. Okay. Yeah. Okay, mpuli doli nga agamba kabia mbu wakava kwa ma wakava kwa kabia. Ani agambi? Oli MC, tomuli dembu wava kabia. MC. Oli chigere, tomuli denga yugena. Musechi wa wava kabia. Yeah, asobolo kugere, asobolo kuba nendoza ingo mtu. Nenga wakava kwa. Nze njine vitu bisatu musevi, njine vitu bine visanyu sa musa. Amupira okay aseno yes sir akuyimba bia ne family okay kati nze somoro kuva ku bia ate nyina sere zikulira abantu bia ate nze nange mbega sola mwekulira tek sola rao sola vakabide ah si bide bide ku anti ndi msilam to sola kuva ku mwenge ah ah okay Sinyo wa mwengu nywa kilabu. Okay. Iwaliko mwengu wa Muganda. Okay. Chogamu mwengu wa Muganda kilabu. Yes, okay. Mse ndi ambasada wa kilabu. Ani ya buku wa? Mse manyi. Okay. Wabwe woba. Bia gamba toja bitekira no munange. Ya, amina. Okay. Ila, nakozo urimbo, rupia walutaka nywe nywe mu. Sente bazi mpate mpitilifu. Ah, yes. Ugambi Nairobi Breweries. Okay. Okay. Kakati munange omuchala station amulabye. Sina mulaba ku. Nenga ategedde nti akomye omugwanga. Ate kati goyinzo kuntegeze bya station. Zembambi manyi ti akomye u. Yes sir. Eh. Okay. Ikaka esanyu banago akabwenyu mwenyu. Akachi. Otadde kaka mwenyu mwenyu. Oyo mukwano gwange. Okay. We've struggled so far
we've come so far and tuchake na maso. Okay. Yavayo na aga mambu no chicha ainzo okuba na ensonga lwachi to WhatsApp paka nakati. Wabira babi ayogera. Nawe mutima ko chikiriza. Simanyi tata chova nkunonyezo. Yeah, bikwata ko bimanyi. Wanze manyo manyi. Choga mama mira ko tomanyi. Mama mira ko manyi. Ngawani. Nga muchala wo monani. Aha. Kana atabo bo mumanyi lwacho nga mati suwasa. Hey. Mama mira kuma mama keira bana babiri. Okay. Eh. Okay. Choka mankwata mukwate. Yes, sir. Aha. Sasha byavayo na gama mbu tosobola na kuwasa paka na katoro kuba iye mbu ya jule birungo na bulichimu. Yali mu Ati gambi mama mira ku ngambi omumanyi. Mumanyi sir. Era mama makeira. Kati yeye bawe. Gogo mulaba mubuze ti go bawa mama mirako. Kotogera bintu bingi. Go mubuze echo. Kumwambia ni yasigala mwani. Gwene station yasigale wa munne. Nga wacha ali mu akantu nga mwasigala mu akantu ntu. Akachi. Akantu station yasigalo cha mwaga. Atenga toya ukana. Era singa tulifwe na singa abira wange. Okay. Zenyina mama mirako kugapi. Nao mumanyi. Imama mira kwa imama makeira. Okay. Yusuf inajiemba. Mm. Yo, number one, panda people. Omwagala nyo. Panda yari. Chicha asinga balala. Antegera. Okay. Gwetuwa nobu zibu, tubukuwa saganya. Gwetuwa ne mirembe, tujukuwa saganya. Batu kama mbu omukaza yomba nga mashini go walio yimba ko, mbu yestesha mayanja, wama kiri ya linga the air. Mburu yimba chi? Nandi badde ntanga ni nomu kaza yombanga mashini. Yena alisi. Waisi nga ya nomu kisa. Andi nze simba bintu. Ikuataka na kumukazo yu. Nze nyimba ndoza yangi. Katatena luru imba. Na luru imba kumuku wanugwa. Aliwa ina. Baliwa mita Chris. Okay. Ni baba ntuba chitaminga the other way round. Okay. Katina wandi kuru imba vivi imba vika. Nga stasha ya genu du imba. Okay. Netumana nituwa ukana. Atana du imba. Utuwa fana wabu utaka nyane du imba. Okay. Simu imba kuo nzene, simu manji nabi. Nzene, mubirozo biyange, mubiyoku imba. Simu teka mu, zenyimbi la wawagizi. Okay. Ya inzo kuba anteka mu, neze simu teka mu. Simu imba kakuru imba runa. Stasha tumu imba kakuru imba runa. Acha wabanswaliza. Simu imba angako. Okay. Luimba runamu mbele yu. Yoko kubanti mbele ambi. Okay. Wabanswaliza tuwa muimba anga sinamona kubela mkazi wanga. Tuwa luimba anga tutandika. Then tumone tukulashi. Yetuwe ya gara. Simu imba angako mbele yu na. Okay. Abantu bia wabade watambuza bichabu. Bema mani munang, mtu abane doza, nenze simu imba kako. Okay. Mwena mu imba kaa inzano kufa. Hey, orachi. Orachi. Ati njine vyo ku imba binji. Hmm, tuno golele yoko nga bibiri. Ati bubia febia waka. Neta nanyiza. Sesho yu mwagala nyu. Alina yanja gala nyu. Mkwa na wange. Nebwe bwanyiza ni ngati ngena kumuyimbako. Peni jina wakane chitabu. Tagezanga na kweta antalanga. Anti tabu webe mojiti. Nenga zisimu imba kako. Nse nyimba bitambula nasi. Okay. Simu imba kako kwe mazima. Era waisinganya no mukisa simanya bichi bichi byonambu waliyo ani nsobola okuba nyina gwe nze gambe olima nalimba ku mukwano gwa pamita Chris kwena sinzi lokola story yo nena mara na nyiza bwati nga bya kumuyimbako aze no kuduka musi kuba sitegera bulungi nsobola okuyimba ebintu nga bisibu nyo kati nyina olimba Baru dapat filter coba runjung.
sinaba kulumara nina amala nyiza nsobola okuteeka ebigambo mu luyimba olwo n'atuule waka n'akaaba wammanyi ndi muwandiisi mulungi kati stesha byabadde yewa nambwe era omutima gwo gukyali ewuwa ebiki olemeddwa n'okufuna n'omukyala mbu ye yajjula full package ebyo byonna omugamba kikyoi bubaka ki bwoyinza okugamba stesha essaawa eno ng'akulaba anti yagambye ebiri mutima gwe tiyagambye ebiri mutima gwange naye nga gwamukyawa bagamba mbwokyamwagala yagamba ki bagamba abantu mbwokyayagala stesha era mwagala mukwano gwange tewali byalavu naawe kiki ekyabaawo gwe na stesha okwawukana kiki ekyabaawo now we had a lot of grievances and differences like ngaabomanyi ebintu byamaka ate kakati amaka ga bulijjo siigaba superstar obeerawo katolaba Rema ne Kenzo Rema abaddewo nga wamaanyi nga Kenzo wamaanyi Rema agenda Dubai Kenzo agenda Japan kati waka oba wasigadde wana tewali baana boka kakati sekyewa agenda Japan stesha agenda Dubai waka wasigadde wana kati muntu kanemugamba bintu bino tubireke tebijja kusoboka because kye bayita amaka kwe kubanga omukazi abaawo ng'omusajja ate alina gyagenza okukola ki okuyiiya naye temusobola kubanga mwena temukola ki temuliwo ate omukazi tosobola mugaana kubona ewa amaanyi bamuguza agenda ttaki ng'ogenda Kenya kati ng'ogamba mbu tagenda mwomugaana lutalo bw'omukkiriza nalwo lutalo ya tekiri mayimbi okay kiki kyoyinza omugamba essaawa eno ng'akulaba ku tivi akiva ku mutima byaki kyonna ye waŋŋamba mugenda kola akayimba emabegako mbwakusaba mukola akayimba okyabijjukira tugenda kukola yakusabye yansabye nagambye stesha mukwano gwange tugenda kukola njakomyewo era kyekintu ekisa kiyinza okunsanyusa mu nsi yonna okubanga yakomyewo because olaba ne kosati yange teyaliwo I felt so bad kuba singa yaliwo ate byali badde birala I know but mpulira bulungi nga waali mirimu gitambula abantu batugula tugenda kukola sente nyingi like seriously abantu batulinamu enyonta nyingi okitegeera ya tugenda kukola nyo and very so much appreciative about that era naye akimanyi era nasobola kukola interview yona ku tv atanjogeddeko ne bayamanyi tekisoboka gwolina amasanyalaze gwomuwa ku masanyalaze simanyi naye kyegamba wagirabyeko nga tanjogeddeko ate eriiyo yali badde ayogera ku bantu abalala kitegeeza nti nze naye lina bondage etali mbi mwanjogerako tutambula bwe mwogerako tutambula naye nze sinakolako interview naye nga mwogerako era eno yendooza yensosa vali yakomawo nze sikulako bampita ne sikulako naye tujja kukolako interview nga tuli babiri anti abantu bajja kufa naye abantu sho bazigula ate zitambula bulungi ne mukikadde twalabye mwembi babalanze tugende mukikadde abanange amwerage omuhabati si bya muhabati byadongo omukyala tanoba ogenze n'okuba ali akama nongamba omukyala ayomba omukyala okuva stationary yakomawo mukyala wat owo ani abigabe igwe kenyini tekisoboka talina buzibu ku stesha mama miracle mukwano nywa ate gwa stesha yamunona ku kisaawe talina tabu ani yakima stesha ku kisaawe mama miracle yagendayo namunona mukyalawo mukwano gwenyu
amunana nabagenda ne out muja out aba muyekera muja wani eh okay byagwao abetabiri bo okay oli mukwano gwe mama mira ko mama makira mukwano gwe okay bali so close bali so friendly they go they hang out together that kind of stuff okay zeba ina tab okay ne simanye baba agala kunzita nejejo nenga bakwata baba agala chi kunzita simanye nenga bakwata gana jo choba ira chi abakazi bombi bakwata gana andi simanye nenga bachiri zeba ina tab okay ngatumaliza lutalo muogera coach kwale yo tuli mu celebrating is my friend is my brother ndi muyimbiwe nange muyimbi wange he likes me so very much and I like him so very much too he's a very good musician yeah era ye muyimbi manyinzo munu batamanyi kuyimba taba mkwano wange ye muyimbi ayimba ku live omanyi bya studio ne live performance byanja bulu but ye muyimbi aja ku live performance nakola ekintu ekitufu like how such a what does it sege akola bulungi nyo taina mutawana era muyimbi gwo ulira noganti tanzibye a sound is in a very professional way akati abayimbi wali abayimbi ba studio na abayimba live na muyimbi ayino kubanga mu studio ayimba bulungi ne ku live ngakola chi ayimba bulungi na abantu baje ku stage awo Mfojo kuyimba na yakola chi nayogera na yeye kuye chili different is one of the best him chameleon message banji sechewa so tuuli leo nebe chibula na babulamu abomenya ah nze si babula busi ababulamu batereze butereze babo leo basatu bana ah nde kama nange tata wange yafa odetela bizibu abatali abatakola chebaina kola batereze nabo abachiulira naye bali abo begambi esta shambane mwera bitu okay banji bakaru na tongo bana oyagala stesha Che yoga dechitu. Sikwa gara station. Toina yo live show ya station. Njirina. Ngaimba mu. Aimba bulungi. Hati chegamba. Okay. Toyanza nyose. Ne ne yanze bana yokuchaza kubana. Ah gwe uri wa fina we. Atoina masajalazo. Okwakaza. Nyo. Kali mu Facebook. Oba bitano. Thank you so very much. I'm very humbled to be part of this show. Ababa de kukamera mbe yanziza nyo. Ne kuina akavuyo. Akali.